Nze Zambari Blasio Mukasa. Waliwo omukadde yasaba William okugenda mu katale amutundire enkoko ye. Omukadde oyo yali mulwadde nga yeetaaga ssente za kumujjanjaba. N'amugamba nti, William, ntundire enkoko yange. Bw'ofuna omuntu ayinza okumpaamu 200,000, gimuwe ondeetere ssente. Wabula William bw'atuuka mu katale, enkoko eyo n'agitunda 500,000. Bw'akoma we w'omukadde n'amugamba nti, nyabo, enkoko ngitunze 200,000. Omukadde n'asanyuka nnyo. N'akwata 15,000 n'aziwa William ng'amwebaza. N'amugamba nga tunnagenda, kankusabire. Byonna byonkoledde olwaleero, Katonda akusasule mu musera. Akuddizewo ekisinga mu kino ky'onkoledde. Naawe kino kikutuukeko. N'abaana b'ozaala bayisibwe mu ngeri y'emu ng'eno gy'ompisizzaamu. N'abazzukulu bakungule ku kino buli we banaatuukanga mu bizinensi zaabwe ne ku mirimu bayisibwe mu ngeri y'emu naawe gy'ompisizzaamu. Mu bulamu bwabwe bwonna buli gwe banaasabanga okubayamba abayambe nga gwe bw'onnyambye era bayisirize ddala nga naawe bw'ompisizza. Mwana wange ebigambo bimpweddeko naye Katonda amanyi ekiri ku mutima gwange nkusabira dde nga bw'okoledde ddala bw'oti naawe bw'oba oyisibwa emirembe n'emirembe. Bw'amala okuminisa William n'akwata mu nsawo 15,000 ze babadde bamuwadde n'aziddiza omukadde. Bwe yamala awo n'amwongera n'emitwalo emirala 3 ze yali atoddeko ng'omukadde tamanyi. Omukadde n'amubuuza nti zaaki essaala gy'onsabidde enkutteko ssente zino nzikuddizza. William ekituufu yali akimanyi nti omukadde amuppi naye teyamugamba kyatuukawo. Ye yamugamba bugambye nti ssente nzikuddizza n'enkwongeramu olw'essaala era omukadde n'asanyuka. Naye lwaki njogedde bwe nti buli kye tukola mu nsi muno toyinza kulimba mutima gwo era bw'okola ekibi emmeeme ye ekulumiriza. Tulekeraawo okulinda abantu okutugamba nti ekyo ky'okola kibi. Aa, emmeeme ye ekulumiriza era nga bw'oyisa banno naawe kijja kutuukako. Katonda akuwa ekisa olwaleero emmeeme eyo yogere nayo ekibi kibe nga kibi oleme okukikola. Nkwagala nnyo. Nze Zambali Bulasio Mukasa.